kikussa mutima ng'okyagala n'ebyobulimi oteekwa bifunamu era ffe bizinensi bizinensi lwansonga tebiringa bya maduuka sente ozifuna muzindo so ng'osobola ozijja mu dduuka mpola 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 naye ozifuna muzindo ate n'ogenda n'osuubula ebirala. Kasooli wona ali kuyika mmeka? Yiika 3 zonna za kasooli. Twasimbako kati 2.5 endala ne tuzisaasaanya zonna wamu ziri yiika 3.5. Tulinako emiyembe, tulinako ennaanansi, tulinako olusuku naye za kasooli ziri 2.5. Sorry. Abaganda balina olugero olugamba nti toteeka magi mu kisero kimu. Gwe boddira n'olima ekintu bwekiti ekinene tobaamu nakutya nti omusana gujja kukosa. Kati ffe tetukyali ku nnima eyo eya Mukama akuze tumuyambako tumukwataganyaako ku ekyo kyatuwadde ekyenkuba bwerekeraawo tumwongerezaako. Tulina ddamu wansi wali tusobola okufukirira weekomye era ono kasooli twamusimba musana pereketya tugere ebula weeks 3 enkuba etonnye kubanga obeera omanya embeera y'obudde ti enkuba eneetera ffe nga tusiga nga tutandika omufukirira weeks ezo 3 ne bwe guba mwezi ne bwe guba gumu kitundu tufukirira ttaka bw'amera kubanga asobola okumera tasobola kumera nga nfuufu bw'amera ne tutandika okufukirira era ku musana enkuba bwejja nga tulekeraawo kubanga enkuba weggwerayo kasooli ono yeetaaga enkuba waleetera oluyange kati owaffe waleetera oluyange yenkuba ennyingi wejjira kubanga kasooli yenna bw'aba aweeka tosobola mumatiza nakufukirira okujjako ng'okozeseza skipa zino ze tulina so sprinkler zino zisobola okufukirira kasooli omuto ayitawo bulungi nnyo asobola okwerangalangamu naye enkuba olujja atandikirawo. Ku kifaananyi omuntu bw'atunuulira omusiri omunene bwe guti eka 3 z'otugambye afunamu okutya nti ezo nange nzisobola ozisobola otya? Kituufu naye omulimi yenna awuliriza oba alaba Bukedde TV omusiri guno si gwe twatandikirako twatandikira ku yiika emu. Omuntu yenna bw'oba otandika obulimi totandikira ku kinene kubanga gundi yalimye kinene. Tandika n'ekyo ky'osobola okutandika ojja genda weeyongerako. Naye bwe twakwata kalikyuleeta ne tubala ssente ze tuba tufiiriddwa nga nnyingi okusinga mashini ne tusalawo okujja mashini ku dduuka ne tugireeta. Tetujja bujja ku dduuka era edduuka lisigala litubanja amagoba ge tujja muno ge gasasula mashini. Yes. Nalibadde ndowooza nti nabirabye ku bijanjaalo naye sibirabamu. Lwaki temukikola? Ebijanjaalo okutabika ebirime bwe tusalawo okulima bijanjaalo tubiwa omusiri gwabyo. Yawula omusiri gwo nti guno gwa bijanjaalo, guno gwa binyeebwa, guno gwa kasooli. Kati tolaba spacing eno bwe ŋŋamba nti nteekemu ebijanjaalo nina okwongerako ate olwo nze enfiirwa population ya kasooli olwo mba ngenda kussaamu mutono n'olwekyo nteekateeka nti ennimiro acres 2 za bijanjaalo zino za kasooli. Olwekyo obulimi bizinensi omuntu asobola okufuniramu ddala ssente naye nga weewaddeyo nga nekyokola okyagala. Byanjawulo n'omuntu agamba nti ngenze kulima kukola ssente nga gaggawale bw'oba tokyagala tosobola gaggawala naye buno obulimi osobola obugaggawaliramu ge mazima okusinziira amakungula g'ofunye. Walifunye otya amakungula? Nga weeyambisizza ebyuma bino oteekwa okuba nga si bya telefoni mwafuuyidde nedda oteekwa okuwaayo obudde ng'obulina n'ogula ensigo ennungi n'ogisimba n'okozesa ebyuma. Buli lw'okozesa ebyuma osevinga leba ge magoba g'omulimi. Kati kasooli ng'ono bw'omulaba obungi bwayo tosobola muteekako muntu nti mufuuyire naye ffe tulina bu power sprayer okateekako nga ka ku mugongo tosunda bw'oti kayingi otambulamu butambuzi bw'oti nedda tomumenya. Ebbomba omuntu omu asobola okufuuyira yiika 10 mu lunaku lumu. Yessebo kati tolaba abantu abasinga balemererwa akawuka kano akalumbi abalimi omuntu afuuyira bufuuyizi bw'ati n'akoowa tosobola
kana akawuka kalya bw'otokanguyira. Kubanga abalimi baffe abasinga agenda afuuyira bw'ati. Akawuka kano kabeera munda muno mu lulimi. Kaakati bwe walibadde ofuuyidde bw'oti mu lulimi, wandibadde oyisaawo essaawa nga 2. Eddagala liri eriba liregamye n'enteekako nze sprinkler zaffe ne zifuuyira eddagala liri ne likkira ddala mu lusonko luno. Akawuka ne kafiiringa eddagala eryo era okasangamu nga kafu. Akawuka kano kalya kuva ssaawa 11 olw'eggulo ne kakeesa obudde. Ese bonako tekaagala stress ya musana ssaawa zino keebase. Kalya 11 olw'eggulo paka ku makya. Era omuntu yenna eyalibadde afuuyira akawuka kano ku makya ennyo lw'osaana okufuuyira oba ssaawa 12 oba 11 nga kaze okulya n'okafuuyira, kubanga essaawa zino nako tekaagala musana kabeera eri wansi. Kati bw'ofuuyira eddagala lino likoma wano. Kati kuffe bwe likoma wano ate n'ofuuyira n'ofuuyira oba n'ofukirira, amazzi gano gayingirira ddala eri wansi ne gakasangayo. Tulina boom sprayer eyitamu buyisi, eyina emikono miwanvu bwe giti, neefuuyira kasooli ono ne bwe kiba kigimusa. Naye nga osooka kukissa mu mutima ng'okyagala. N'ebyobulimi oteekwa obifunamu. Era ffe bizinesi lwa nsonga tebiringa bya maduuka. Ssente ozifuna muzindo. So ng'osobola ozijja mu dduuka mpola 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 mpola, naye ozifuna muzindo ate n'ogenda n'osuubula ebirala. Ffe kasooli ono twakamufuuyira emirundi 3. Akawuka kyova olaba ng'amagoba g'omulimi gagenda gakendeera. Bw'okoola bw'otyo oba omanyi nti omaze. Kyova olaba omulimi bw'oba obajetingira okulimako, teekawo bye bayita ekigwa kitalaze, ebigwa bitalaze. Kubanga oyinza okumalawo ssente n'ogamba nkodde ne kagenda kajja. Kali kalya. Nga bwe nkugambye nti kalya mu ssaawa 12. Mu musiri oyinza okutuukamu n'ogamba kiki kino nga waakavaamu ennaku nga 3. Naye ng'ebyobulimi nkubiriza abalaba Bukedde TV mujjumbire ebyobulimi mubiwe obudde. Totawaana kulima nga tolina budde. Omuntu anoonya ttale n'atemamu layini za kasooli n'afuuyira. Babanga bakuwadde emmere nga sowaani bamaze ogiriirako, osobola okuwoomerwa. Ne kasooli bw'abeera buli lw'omusimba nga wagonvu avaayo nga wamusitukwa, naye buli lwagezaako okkuba omulandira nga wakaloba nga naye abivaako. Kati nze bwe mbeera ne mashini ey'esprayinga nteekamu kigimusa kyange, mbeerawo lwe naafuuyira, oba maneja bw'abeerawo otabulira ddala eddagala eryo mu ddiramu, kubanga tajja kubba bidomola bitabule. N'ayitamu n'afuuyira ebbomba endala nejja, so si kwetikka bigimusa byonna obiteeka eno. Ebbomba gy'otabula gye bayisaamu. Ebirala bye nnima, nnima ennaanansi. Ni mulimi wa nnaanansi, nnima emiyembe, nnima olusuku, nnima kasooli, nnima emmwanyi. Kubanga lwaki nkola bwe ntyo? Bwe nkungula kasooli wabaawo ekiba kimpisaamu nsobole okulabirira kasooli ono. Saagala owambagatanye nga byonna bigenda kuba bifu. Naye singa oba obisobola, kirungi nnyo okubeera ng'olina olusuku, bw'okungula kasooli w'ebisoolisoli n'obiteeka wali. Amatooke ate ne gakuyisa mu kugula ddagala, akawuka kakulumbye, ekigimusa, otunda matooke. Bwe nnima olusuku mmanya nja kutunda emmere yange ngule eddagala erifuuyira kasooli. Bwe mmala okutunda kasooli ng'ate ennaanansi zange nzisuubira piriyodi eno eba etuuse. Nnaanansi ziba tezinnatuuka, ntunda ebyana eby'oku nnaanansi. Buli kimu oba okitunda 5. Amatooke seetaaga gatwala Kampala. Mabookinga empaayo enkota bwe ziti, empaayo enkota bwe ziti. Ng'ate nga tunze ebbeeyi gye mpulira ng'ensanyusa. Mitwalo 2 singa libadde ttonotono. Kati ebyo bye bigenda bikuyisa mu bulimi. Ate bizinensi mu ttawuni ne sigimenya. Omwami wange yagambanga ekyamusomya butalima. Ne? Singa yali amanyi okulima teyalisomye kitegeeza. Yasoma nnyo yeewala obulimi. Yes. Nga ye agamba ayagala asome abeere ng'akola mu woofiisi.
yeewonya ebyobulimi naye teriiyo ssanyu lireeta waka ng'emmere mugijja ku faamu. Kati omwagazisa otya ate okulima? Okwakulima tutandika okulima n'alaba nga bigenda mu maaso. Kati ateekamu ssente nnyingi nnyo n'okubyagala abyagala ku mutima gwe kubanga singa tabyagala siyandibadde tateekamu ssente. Naye omuntu ogenda okimwagazisa mpola. Omwami bw'oba n'omukyala ng'omukyala tayagala kulima mwagazise mpola kusinziira ku byolaba. Bw'oba wali obassa kawunga kimutunuzeemu nti kati olaba mulya ttooke paka w'olikoowa. Kati tetugula mmere, twagulanga endagala ne tugula emmere. Naye kati akiraba amatooke ogamba bugambi bulijjo gakyaliwo ng'olaba gengedde. Kati ekyo kye kimu ku kyagaza famire abaana bwe tujja wano bakimanyi nti eno bizinesi. Nebaza Bukedde TV okujja ne mutulambulako ku mirimu gye tukola, ebyuma tubigula ne bibeerawo ne bibanga byanguyisa ku bantu amaanyi ge bandikozesezza mu kukola emirimu. Kituyambidde ddala nnyo kubanga kati bw'otunuulira wano bw'otuuka kukola mirimu gino gyetaaga abantu bangi nnyo, naye bw'okozesa ebyuma katugeze tractor katugeze bino ebifuuyira kozeseza abantu nga 50 oyinza okwekanga wekalaga abantu nga ekinene nnyo 5 ku faamu. Zino ssente ze tutoolako okuweerera abaana nabo bennyini bakimanyi. N'omwana yennyini agamba mami nze njagala kuba faama. Yes, njagala kuba faama naye kye nsinga okwagala kwe kubeera ne faamu ng'esinga eyammwe. Nteekeko n'ente kyasinga okwagala naye ng'alina gwakiggyeko. Ate holide bwetuuka ngezaako okulaba nga mbaleeta ku faamu. Bwemba njagala kusomba bisoolisoli kuteeka mu lusuku. Tusomba ebisoolisoli teeka ku trailer. Sijja kupangisa mulala ng'ate sukulu fees okimanyi ozikola ki? Yes. Bato naye bakimanyi bulungi nnyo nti eno bizinesi. Omulisa waffe olunaku lwaleero bw'atyo bw'atutambuza era nga kitusinze okumwenyumirizaamu y'engeri gy'alwanyisaamu obusaanyi era n'atuwa ekyokuyiga nti bw'oba n'amazzi osobola okulima buli kimu era buli kiseera.